Yes, mbaniriza kadde kano mwasibye mutya mwenna ba following for ADTV jinembe bazani magamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga kade. Pastor Bugingo ebintu byongedde okubanga bimutabukako olw'ensonga nti endiga ezimu ku ezo tandise okubanga ziripotinga ku poliisi ku nsonga za ssente eza Pentagon abasinga tandise okubanga badimandinga baagala mbu nsimbi zaabwe bagala mbu nsimbi zaabwe era poliisi abasinga baatuteyo dda alipoota bagamba nti batuddiza ezaffe abantu no baawayo essente ebiri siriyasi ebya ddala nejjukira nzino bulijjo mbagamba obukadde 10 naye ssebo Pentagon bukadde 100 sente ze beetaaga obukadde obuwumbi 100 ulya ne ngamba obukadde obuwumbi 100 mbu bwe Uganda mbu bwe beetaaga tewalina wadde biliyoni n'emu naye ng'atejjukira Pastor Bugingo yali agambye nti alinawo biliyoni 3 etegeeza biliyoni 3 bw'oba ozina ku biliyoni 10 obanga atalina ekyamazima obanga atalina Pentagon yo tejja kuzimbibwa ekyamazima amaanyi gampedde nali manyi Pastor Bugingo obaoli awo bambi nti ajja kuzimba church ezimu ku ezo church ezigenda okubeeza akabi mu Uganda ekyamazima zinalabirawo nga ndaba Pentagon ejja kuva kwegamba nzibu nnyo okuzimbibwa olw'ensonga naye gwe Pentagon ogimanyi ebyo batirika Pastor Bugingo yali agala okubanga akozesa yovanga ku church nga yebadde egenda okubanga yeesinga mu Uganda muno oba oliawo yaliriddewo ne East Africa mbantu walidde mu Rwanda Tanzania abaani bonna twatugenda abo nga yebasinga zimu ku church kubanga nabo balina church mu mawanga gaabwe ekintu ekyo kimanyi ggwe kubanga mu Uganda church nyingi ezirimu naye Pentagon yali ejja kubeera maanyi ekyamazima plan nabagamba nti Pastor Bugingo wanaatambulidde ku plan nga yali afulumiza ejja kubeera church masavu naye ekyamazima essente zo nange naziraba kyokka nzino bulijjo manyi bali buwumbi 10 buli buwumbi 10 ye budget gye baali baakola nkozi okunoonyeza nga zirina kuba biliyoni 10 eza Uganda obuwumbi 10 naye gwe akawumbi okamanyi ggwe ng'asawo ne biliyoni 10 eziweza lutalo ne biliyoni emu ennyini okugiweza lutalo jjuka esaazi endiga zeetoddeko ennamba yeetoddeko ey'endiga ezibadde zisaaba kati buba buzibu biba byongedde kubanga byonooneka bwonoonesi naye nga munange ensonga zezo zimu kuweza zitambula akadde kano ku social media naye nga Pastor Rosias Bugingo g'amazima bambi byo si birungi ku side ye ku nsonga y'okuzimba Pentagon essente empitirivu abasinga yoboze kati nga guno omusimbi oguli wano balansa nti okubanga baggyeyo ebifaananyi ebyedda bakuŋŋaanyanga ssente obutuumu batasobola okubanga bakola ki batasobola okubanga babiggyayo okwongera okubanga bakola ki babiteeka ku social media naye nga munnange ekyamazima z'ensonga bwezito bwezikola ki ensonga zo bwezito bwe ziri akadde kano Bukedde TV Vision Group bamu ku abakola ki abali obubi Pastor Bugingo ki bamukola ku social media manyi beeyinamu akantu Vision Group ne Salt Media ne Bugingo alumiza Bukedde TV nti yatwalanga drone ne bakuba ebifaananyi nga tewali bantu ku kanali nga bamaze okubanga bagenda nga baliza okusaba ne babitimba ku social media nga bagamba nti kanani nkalu tewali bantu ndozolengera ebisooto ndozolengere abantu babeera mu bisooto ebyo babeera basabiramu imagine Pastor Bugingo bamugamba akolewo ka article kali akole ki aliwo enkokoto yagaana ndabagwa abantu we basabira mazima ddala lengera ekyamazima tudde empya ddala abantu we basabira nga bakitebe ekyawo beekyayi yakasanzi n'obutebe bukalu ebifaananyi byali nkinze vidiyo yange ginakoze olunaku olw'oggondoza mwalaba ebifaananyi byali nkinze ewantu kati wakalu endiga zeekyanze ebisooto bambi bisusse ekyamazima ebisooto bisusse ate osinga Pastor Bugingo oba oliawo singa bambi yabakubirako enkokoto kubanga kanani wanene wonna n'ayiwawo nebali kuta obukadde nga 10 kale n'abuteekamu n'agamba bano kambuteeka embino bayiwe enkokoto wano wonna zaali maze n'agolako ne kuki ne ku tenti wonna n'ajjuzaawo tenti oba n'akubawo kimain original ku kanani awo enkuba nebanga tikyaba kubalengero naali katebe mukazi wattu enkuba emugwedeko laba oli ali mbigere awo omusajja atoona afukamidde enkuba ebagwirako laba afukamidde mazima ddala bagenda obuva nga balinga abava okulima kuno kusaba kwa nabaki ekyamazima Pastor Bugingo
ebintu biyinza okutambula bwe bityo n'agwira ddala. Ekyamazima n'agwira ddala. Obuzibu buyinza kuva ku kananira nti ate nga tannakyayinza kukikola. Bwe kiba nga tajja okuyitamu okugwa kaweddemu dda. Kwalana gyagenda kujja buwumbi 10 obwo talina gyagenda kukujja sente nyingi obuwumbi 10 ate nga Pentagon ssebo sikyaki ya muzannyo. Bagamba mbu Pentagon weeganye bazimbe triangle. Bannayuganda mulimu munene era bagamba obuwumbi 10 nyinza obuteewuunya naye nze obwedda mmanyi balina mbuwumbi nga 10 kumbe buli mbuwumbi 10 n'omusobyo nno okyali awo. Ziyinza okuba nga tezigimaliriza yonna ne ba completely finished yonna ne bagikola ki ne bagimaliriza bulungi neggwa bulungi. Naye maama akasente kalabikako, akasente tekakyalabika. Ate n'endiga bambi ndoza zisonze nezitandika okuba netukesa nezirabika nga zikoze ki nezirabika nga zikooye. Kwegamba byo ebintu bambi tebitambula bulungi ku saidi eyo. Kwegamba ye mukulu Bujinga ekyamazima byo ebintu byanoonese dda naye nga yo Pentagon kubanga mukulu Bujinga yasuubira omwaka ogwa 2024 okutandika omusingi. Yali 2024 kubanga byogera 2023 twamutandikawo bijjukira nga alumbiddwa bano abasajja abali bagala okuba nga bakola ki abali bagala okuba nga bamusaanyaawo. Awo ne bikola ki ne bikoma omwaka ogwo ne bakola ki ne batagusima. Ne tugamba oba oliawo ng'ekyali yabadde alumbiddwa abasajja abasigu bano osobola kitulamu naye okola ki n'ogamba nti ogwo waayi nza kuba waavudde obuzibu. Naye ate ne 2024 kati 2025 guno omwaka gwe tulimu yavuddeyo n'akola ki n'akyogera mu lwatu n'abagamba amazima si kubeeraawo nga bakipinze hopes up. Oyinza okubeera nga okipinze hopes up ng'ekusuubi olina waggulu lingi nti Pentagon bagenda kubasima omusingi yabalabudde n'abagamba nti n'esima omusingi teziriiwo. Naye nga tajjukira agamba nti alinawo obuwumbi 3. Awo wali obuzibu mbagambye nti eyinza okubeera entandikwa ya Pastor Bujinga ey'okugwa kwe kiyinza omukosaamuko. Anyway tomanya ebya Katonda tomanya. Omanyi Katonda yafuga ensi ffe ng'abantu tuyinza kusalawo oba oli nga nayinza okufuna engeri gyamuyambamu. Naye abasinga bagamba ekikolwa kyeyakoze Katonda takikkiriza. Kibategeeza balina okumukangavvula in every situation. Mune ebyo ebimu ku ebitambula mwongere okuba nga munfoolobe nga temujja kuba nga mwejjusa naye nga bbe tebitambula bulungi ku sayidi ya mukulu Bujingo wali ku Kanani. Endiga bambi ebisooto bingi enkuba si etonnya ennaku zino. Yagaana obbakubirawo enkokoto. Yagaana okuyiwawo enkokoto. Biba munange ebimu ku ebivaayo ku sayidi ya FAD TV. Mweraga.